ng'oyagala okuwandika ennukuta a, owandika ekyebunguluze n'oteekako akati n'ofuna ennukuta a. Oyagala kuyiga okuwandika oba okusoma olulimi Oluganda, omukisa gwoguno anti SF Channel bitegeere ekwetere pulogulaamu y'enganzi ey'empuuna. Ennukuta zange erimeka? Zezeyogerera. Sisinkana omusomesa wa Singa Busta Semeo Angupi omulugwala naye nga yasomesa Oluganda. Kino kitegeeza ki? Nti olulimi luno lwangu okuyiga, okuluwandika n'oddusoma singa oba otaddeyo omwoyo. Tugiwuuna agazogeza zonna. Akayimba kaalinga kalungi nnyo nga katuyigiriza ennukuta enkulu ennyo mu kusoma n'okuwandiika olulimi Oluganda. Mbalamusizaako nnyo bassebo ne bannyabo, tugguse nate ku pulogulaamu yaffe Enganzi Empuuna. Tuli wano ku SF Channel TV yaffe Enganzi, eteekerateekera pulogulaamu ey'empuuna gwe mwoyigira okusoma n'okuwandiika olulimi Oluganda mu butuufu bwalwo. Katandike ne we twakomye. Twakomye nga tulabye ennyingo eziggumiza. Twayize okuziwandiika, twayize okuziwuuna, era twalabye n'ebigambo ebiva mu nnyingo ezo eziggumiza. Olwaleero tugenda kulaba ennyingo eziggumiza nga ziwangaala. Ate era tulabe n'ebigambo ebiva mu nnyingo ezo eziggumiza nga ziwangaala. Ennyingo eggumiza ng'ewangaala efaanana etya? Ennyingo eyo ebeerako ensirifu bbiri ze tuyita ezannabansasaana. Ensirifu ezo ebbiri bw'oziwerekeza empeerezi bbiri, eyo n'efuuka ennyingo ewangaala. Kaakati katulabe ennyingo eziwangaala ku nnukuta zaffe nga bwe kisoboka wano. Katandika n'ennukuta eya V. V bwe tugiddiŋŋana tufuna B. B eyo bwe tugiwerekeza empeerezi bbiri efuuka B. Ennyingo za B ezibeera B, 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 Bo, Bu nga ziwangaala. Katunuulire ekigambo ekirimu ennyingo ewangaala. Ekigambo baala. Baala bw'otakiwangaaza ojja kufuna bala. Ebbala liba lya nte. Ente eno erina ebbala eryeru, naye ebbaala fenna tugitegeera bulungi yeeyo abamu gye bagenda ne beewummuzaamu nga banywamu. Eyo bbaala. Ekyawula y'ennyingo eggumiza ewangaala nga eyabuse ku nnyingo eggumiza etawangaala. Katulabe ensirifu kya bweddiŋŋana tufuna kya. Kya eyo eggumiza bwe tugiwerekera n'empeerezi bbiri efuuka kya. Kya ennyingo za kya eyo eggumiza etaano ye kya. Kye, ki, kyo, kyu. Ekigambo kye tuyinza okwewolayo okulaga ennyingo eggumiza ng'eva mu kya ye cucu. Cucu
era chuchu mukimanyi bulungi muddo muddogo muzibu nnyo teri ayinza gusika na deyete ndamanyi bwogusika gwogwa chobola banga mwavaamu erinnya liri lye batuuma kabaka kikabaka waabanga ali ku Namulondo teri ayinza kumuzanyirako alinga chuchu kyetuva tugamba bene chuchu kale katweyongereyo tulabe ennukuta eyadda nga bwegumiza da bweddiŋŋana tufuna da bwe tugiwerekeza empeerezi bbiri neewangaala neefuuka da ennyingo eziwangaala eza dda nga ziggumiza ye da de di do du tulina ekigambo kye tuyinza okufuna muno ekigambo daala daala bw'otakiwangaaza bw'otokiggumiza ate n'okiwangaaza oba owandiise ddala waliwo enjawulo wakati wa ddala ne ddaala eddaala limenyese nga omwana awalampa enju ate oyinza okugamba ddala kituufu omutaka afudde olaba ebigambo ebyo byawukana okwawukana okwo kuva mu kutegeera ekigambo okuwangaala nga toggumiza ekigambo okuggumiza nga towangadde n'ekigambo okuggumiza ng'owangadde ekikulu ekiri mu bino byonna bye tuliko okuwandika obutuufu n'okusoma obutuufu kiri nti senga olemererwa okuwandiika mu butuufu ekigambo ky'owandiise ekyo kisobola okukyusa amakulu gonna ag'emboozi gy'obadde onyumya okugeza gaali n'owandiika gali geege n'owandiika gege goolo n'owandiika golo jogo n'owandiika jogo juni n'owandiika juni ejuuga n'owandiika ejuga jamu n'owandiika jamu kooti n'owandiika kooti kuula n'owandiika kula koona n'owandiika kona semmere n'owandiika semmere n'owandiika semmere meeza n'owandiika meza papa n'owandiika papa pika n'owandiika pika pala n'owandiika pala saati n'owandiika sati seera n'owandiika sera suuna n'owandiika suna siika n'owandiika sika siita n'owandiika sita taala n'owandiika tala tuula n'owandiika tula noonya n'owandiika noonya kyanuuna n'owandiika
chano na nuni no andika nuni vuma no andika vuma vira no andika vira zara no andika zara zika no andika zika nyiga no andika nyiga nyize no andika nyize kakati yensonga eno gye tubaddeko olwaleero nti kituufu nnyo okumanya ddi lw'oggumiza nga towangadde era n'omanya ddi lw'oggumiza n'owangaala mu kigambo bw'onookola bw'otyo empandiika yo ejja kuba etegerekeka oli asoma ky'owandiise ate naawe bw'onooba osoma ojja kuba otegera bulungi oli byakuwandiikidde. Njagala kubasiibulira awo tunaalabagana obulungi. Ng'oyagala okuwandiika ennukuta A owandika ekyebunguluze n'oteekako akati n'ofuna ennukuta A. Oyagala kuyiga okuwandiika oba okusoma olulimi Oluganda, omukisa gwo guguno anti SF Channel bitegeere ekwetere pulogulaamu y'enganzi ey'empuuna. Ennukuta zange eri mmeka? Zezeyogerera. Sisinkana omusomesa w'asinga Booster Semeo Angupi omulugwala naye nga y'asomesa Oluganda. Kino kitegeeza ki? Nti olulimi luno lwangu okuyiga, okuluwandiika n'oddusoma singa oba otaddeyo omwoyo. Tugiwuuna agazogeza zonna. Akayimba kaalinga kalungi nnyo nga katuyigiriza ennukuta enkulu ennyo mu kusoma n'okuwandiika olulimi Oluganda.